ya miezi 5 wabulanga kubomu kaga gule meledua kuhite ezimu ku training zibaba dena zo ilanga tibawedua barua basatu kuboba alwala nebatamala kuna training zino atengo mjasomu ye ya gobwa oluvanyuma lw'okusiwuuka empisa. Bano bakakasiddwa ku lirejje ly'omubanga Major General James Birungi ng'onasinzidde wano n'asaba gavumenti ewejje ly'okumaza ensimbi ez'ebigwa bitalaze olw'embeera gye bakoleramu. Ebintu bingi bye balaze wano. Amaritime tasiki zaayo ezisinga obulungi kwe kurisituinga abantu abali mu mazzi oba abalabe abayinza okuyingira omu mazzi bajje batutuuse pogramu. Kakati mbadde mbasaba nze kye n'abasabye kukwasa wetu. Mbagambye bw'oba osoma bakuwa skills ziri basic nga atano naye singa obungi ozijja mu operation kakati wano babadde bakola nga balina instructors nga babayigiriza. Ono era akalaatidde abatendekeddwa okukuuma empisa wamu n'okubeera obumu okusobola okwezimba ate n'okwekuuma endwadde. Allowance akabasapootinga on top of their salary so that it can enhance their ways of living. Abajasi bano balazi be bakuguseemu omuli okukuba sabbaawa n'obukodyo obulala obw'enjawulo. Abasirikale b'eggye ly'okumazzi bazze bakola ebintu bingi gamba ng'okutaasa abakyala ababeera bakakibwa omukwano mu bifo eby'ekusifu okutaasa abaana ababeera bawambiddwa nga ne gye buvuddeko bataasa omukyala eyali akwatiddwa Ggoonya. Wahida Nampi Maluwama ne Rachel Namuli, BBS Telefina, Jotobadde.